Uganda lifestyle jyo lako jyo kwa sanga nyangu kuziza kwa minaje msinzi ila nzewa soe manu lungabu jyo nina mahali mtebuza kubantu Mbela msinzi kwa minaje toko vya kumukutuko kwa Uganda lifestyle of course ni mbebaza wiki jetu isim ajifunjo mwebilo nja alhamdulillah zi nawe afide mwe mitawana kutanda kuinoko watinga wei kwasa ok yeah. Hey, sali nasif kuna dependable news Africa buza kubantu uza yes nja kubiza wakubiliza bantu wale nja wale msubscribing ku dependable news Africa nze sali nasif kuva mu city ya Masaka. Mhm. Wakali ya city. Kati ni milo ba kwa mitiana mnaite baadhi ya city watu wazungu wafanya. Kwa tuva mu city. Mhm. Eh mitiana. Eh football za city. Wa ngova football to go. Si city wa motoro. Fort city. Wa regi singo to go. Motoro. Atani embali. Ya liyo motoro. Asha embali. Ya basinga. Embali tori ya desingo bela kini mu Uganda. Ta football to ya city. Si. Ekensi yo nechi man. Football to ya kudindo mwa Rwanda. Kali. Mbala msiza, generally, katandikia wano wenyini, binebia fisite tusekote bifeku. Ekiso kero wako, njia gara tutandikia kujibula ke mkasa mkwano vwa mwe. Uyo mkula kule mtu ya ulo kosa mwume. Aina program njia kwa kumachamu mbajita mwa kende. Au kustaye Star TV, wawea, mkasa kanya mwini mche. Agenda faya walo kana nevi gambo, nga wala vula Lydia Jazzy. Nyo nyo nga bochi ulira. Actually story eno nduza tujigate wa mu ne ya shilaga shumba. All together. Because scenarios no be almost za afana ganye. Omu kupuya leso omu msude kutaka kumula katalu gendere mu. Nyo kuna ninyo tona. Yataku kana alangira ogu ani Jasmine okubera nti yajamu utulafiki. Hey, yoke gambo binji nyo. Ibi anjiza abantu generally. Nibi anjiza Jasmine, I take a post in as a public apology. Then, in the same week, my mother ne Sheila Kashumba still nego displaying out of creating a fierce urban scoop on scoop. A last scenario is in a fierce tear of Kanayani. You break him, Kasa. It's so good. What have you now? Njagala woman, I'm out. Also, okay. Njagala also called woman, I'm out. In Soviet in a fierce. Na hii brake mkasaza wa mkua? Ya tina fiasi mtea ku TV jawada kule yanga hiyo ni program director ya liku TV hiyo ni Urban chadi utaromu ntunga hiyo yaga lukula nilufuka nishintu cha TV number ziwawo hile nizemba denda waku scoop on scoop Zahara Zolo Zahara Zolo Gashi Stupid nga pidi ya suma mauli inunga kukua mnungi tuinza kula chintu hiyo so so niwa program ezimu pizita ya directing na magalogi kupeo nakula chaya gade so wadu unafumu management ya Urban TV achisoke ya dara inti badi omuntu ayaga kutukize interloze mwa omuntu imo so pangu ni utawolo inabiwaka lukula ninga yu booster yu dekuanga wano coming and you no sense okay no ufana uku social media nga tulaba faida na kazi mwana unawa singa platform ini yeah washitegi hila wadu unakuchinga kwa sign TV ya ukulumba watunga tunga nao yeah tunga bibi ashitake na baku social media kwa kodi interloze inga platform jana singenda wai kumasa mtu na kufuma abo wewe abazote baba bayitiri muzwa cha chikola because ali under a good management tani wa ATM hano sense ri kwa ku Facebook na bichi wano wali kumulimo na ina bamutwala Urban TV chinda kanti mbona uta ole mulumba ngina platform ya Urban TV ukanataka ina kwa kokola chi kwa nataka wata kufako then cha ibura ipa msajja watu simenye badagara ku kwa hiyo show ya amani ayo kumacha. Hayo maicha aliku TV itaina nyo hype. Nyo TV zaso kukuba na amali kwa ya Uganda piwa. Ngechala gamali ni yao 2013 2012 2010 yao. Yaja yalibo. Washitege ya. Nengo nitu ya government inti research kutte mutali siri ya sine yegua. So ati start ina mwuzi mani. Na hii branga yo mtu ya Simba his own brand. Na hii midi nao. Ina wadali wakulu. Negati ndo vya akula mikuli doma ndubanji mu Uganda. Na hii hada just unlucky. Na alu wapu. Ya. Kiyako zecho, mbaba biyokira banji ba sija kumunya banya kama. Banji nyo. Mbaba biyokira nenti, kwa banyi waka wina kuzumbi zibirana. Kwa sanga ibra kwa pizira zi minji wako zita liye professional, ibra ya kude mumbi. Ninga wano kede mitu, wana impreza programu imeda ya liya waya sindiji. Ok. Kwa Dembe FM. Niwa gama basa ze sindi nga ato nyebele, niliya kazali. Mimi nyo kira mazima, nito miyaka jendako. Ya. Ninga choka ba musanga litonya. Neto. So kati badi badi bajya babikora wande bari bari silent
mbegu ya media ngatemu sadya unamu njita jaka na ya play kuru imbalo ku TV kwa kuru radio. Okay. So kati lidi ya jasi ya wade brave enough ni iyo inaga mechidia chikolechi chijina imba na kwa mumbi ni inga wadi mabikola abalala in the name of promoting a show wachiki pinga ngeri lele vanti then the mediocrity management inti also influencing a boss ono teka uchi yagano kukola. Okay. Ni APD ya sumo mlimo kuna ina hedo ni zato nasolo gano gina kumpe unagamba ni some stories so to some meet up shona wabade wabu na from management ya TV kwa wakule ya mumbi kaguza chikuto chimu. Ah, oli muna mauli. Tina fi ya spy na wada kula chini. Ah, vuma. Na yeye ukawa kuna ukubya radio unga fuatu duwa. Ola fi just tava ina online. Tuliko production team ya watu wabidi bache. Balamba. Ah, mengine shoto kula kula chini. Kati vya namba. Unga wala wezi programs ba ina. Tina fi ya sadeke duwa kwa nika watu unga bata. Amani jinga shi editor wa ni ba ni bonda. Ah. Tina fia singo mtu. Luwachi watu so scrapping off moja kumpeo. Gitebuwe watu nulizo mtu mwe mtu. Luwachi management ya vio mtu anidia. Kati ema wanawalwe songaga satu. Nene nazi ufunza funza. Ogeza kwa kujayo H5 na nizo kulaga. Okay. Nti itso kena dala TV ezimu. Uluusi zona actually. Ezimu nene dala izisinga. Luga mwesewe kumia unga tina producer. Okay. Nga tewe maza jitamu kikina kumpeo Nga production ya mtuo Kati taso ya kwe marida kola chintu chitia Chonna Inemi sebi singaza kamba kule program wole zimukola Zimakola Nola wanga mtufu ziti Kisikozati Olusi Olusi wezu kama ati producer wa deru dawa Nenga program tiyaba tenachi Na producer Na cameraman ye ukukwe kuteleza kamera Na kutunza moto ye demo frame bas nga kola chi nga go shootinga era yajja kujja konti maliriza bas program te producing idwa just wakozo kosto gena kola nokola chi nongena kumpeo echo chim echo kubiri nti ebisele bisinga twesanze nga abantu bagala nyo ko hypinga a sure. Programs shows abamu bali ku channels zenja bagala zi hypinga nga bakoze se bigambo ebitali biwomu oba ebisasamaza ku bantu abamu. Nti nze Emma nina channel yange ya lifestyle okay. Olwa Dependable News Africa agency nzira ne data story nga teri nayo wabula olw'okuba nti abantu ejaba kwata ki ombabiro ejaba kwatako nnyo bajja kuginoonya bajja kukola ki then ne bawe kugambo gwesswala kuddamu kwogera sho yange kole ki enye so nti nakyo nti wesanga nga bireted abantu bangi nyo kubanga programu zisanga nga ziri bwezi kyo kubanga kino mahadi nga bagambye kiri ku affairs kiri ku Ibra naye nga bibaddewo ate webiri ate bikyajja bano just ndoza okujja nga bamba naayiga naye bangi nyo bakola ensobi bavuma abantu bakola ebintu ebitasana ku mpewo naye ne batakola ki ne batagamba abantu wako naye n'ekiranze ki naga oba kyendowozeze nnyo nti Emma mukola program ezenjawulo Emma nga gwe kati olusi ate tekijja nnyo eno mu mawulire agafe gana aga bulijjo okay. Kyakujja nnyo ku saidi yammwe ya entertainment wali utawula amaanyi nnyo mwagala nnyo ebiseera ebisinga Emma nti oba oyagala okukola ekintu oyagala okulumba abantu oyagala okukola ekintu n'obukakafu bw'otalina oyagala okuhypinga show yo n'okuba nti ononooza oluusi ebitakwatako nti gobere wanjawulo naye ngaebiseera ebisinga a professional worker nga Emma ekintu ky'oyogera kubanga twajjirwa ekintu kye bayita olugambo buli show liita lugambo naye ate ngaebiseera ebisinga teruwa luki teruwa lugambo ebeera proof oba luba lugambo olukakasiddwa aha nti kati ebiseera ebisinga abantu olw'okuba lugambo actually n'ekintu ky'olugambo there is a way you report it. What would put in Ugamati? A chin to chin to Chigambiwa. Ovam, for example, Matu, or when you transfer the bathroom. Transfer a tidy like the cab fee to him. What was the Chigamba allegedly? Yes. There's my story, the single wound. We can't be busy, you come holding the worst stories. Yes, it's very the type of the express is an allegedly interested in more. Yes. Okay. So kati chetikiteza kula ganti, Emma ne wubu reporting. Ena nti, ebisa ebisinga, sija gamba UCC,
sija gamba ba producer sija gamba ba employers ntibale okutulula ennyo mbantu abo bichibi bakola ku mpewo nti sitero ibanga butufuto jina ko proof no sikujesonyiwa kubanga tuluyise luki lugambo olugambo lusobola okuba olutuufu oba luki olwattributing ejeruva olufu aha wekiba kyetagisa wekiba kyetagisa reference gikole ki giwe wekiba kyetagisiza kotesi gikole ki giwe nti naye omuntu akola olugambo olugambo taluyinaako mitwe n'amagulu wabula akyetaddeko nti ye akola ki akiyinako obujulizi nga ojja n'ombuuza obujulizi bwakyo talina nabwatandikira so nti ebiseera ebisinga nti nammwe bapresenta oba abaproducer abakola shows ezo muyige engeri gye musengeka emboozi zammwe tuweba ya lugambo gamba kiteekeko nti nakiwulidde ku gundi gundi yakyogedde sikikakasa oba nkiwulira kakati bwe tuba tuvudde awo abantu bayagadde ekintu kya shida kuyimirira mu tina fias n'agobwa ne bamulumba n'ekitaawe nti nammwe wanomufere omuvuma abantu mwenga teri yabala kozeshe yanabalumbyeko kino kiteekawa solution yabaddeemu tukugamba omukyala nga gashumba oba ne taata w'omwana waluddawo mumbeera betulinya kolona omuntu okufiira omulimu kituteeka luddawo si kyangu naye ekyo gaawe nabo bavuma omuntu asinzidde ku media tagaali ku social media nga kyemasokogeregere social media tutabikkiririzaamu naye naku ku lukya nalimya NBS NTV nayogerega mu byayogera babifuusa bituufu social media tugiba nga yabajokazi fe abantu abamu that's why yes masokerako nagaa byayogedde Bobi Wine nogaa byogedde tukoleko kituufu kya Dinesh naye lukyanako kugenda ku lidiyo nga bamukyaza yesi majafuka mutuufu so omuntu asinzira ku TV mainstream media eyo yagenda wala ssebo nayogera ekigambo ku muntu abantu akola ku TV bakusuubira okuba nga byoleso binako research obimanyi olimuibunamukufakobimuibannafeamu tebasoma mirimu gino naye abantu abala bamanyi basoma nga ffe twasoma mawulire oba okitegeera olwokubamulabayekyangira amaaso gaa yafuna respect gye tulina naye nga siwe kiri so ti omuntu abakusuubira mukyogera nti kituufu so omuntu asinzira ku TV nga aban wadde kiyalina following yamaanyi ku social media nabiki naye omuntu asinzira ku TV abawanjawulo muganda wange program ya TV ekya mikono nga mukaago kati njakubakubuuza ekisembayo ng'ogenda kugalawo ensonga zino kino kigenda kuteekawo enkolagana yaabo bwabatoofe tubazimba bagenda bamanyira bannamawulire naye bwe tutali tubayisa kolaki kubeerawo oba naffe tubeetaaga kati olwedde tina fias yaziguddemu ayinza osekisibwa Pfizer Fabs kati abantu ne balandika okubanga abalinga okubanga beekengera abantu nga bamwita ali Gashumba kati ali on the spot bamutunulidde bati bagobye omuntu kuki Ibra yabuze kati naye akole ki ayitemu kitegeeza ne Jasmine naye kati abantu bamutaddeko ki kati singa enkolagana yabane enkolagana yaffe nabe egenda tuuka luddawo enkolagana ya waliwo omuyimbi omu abadde alina olutalo nnyo olw'amaanyi n'abamimbi Kenzo nze mulumanyi naye agenda alukolaki alugjawo alugjawo bino ebintu byo byakwatagana tiba byakuyombagana wakusikangana muguwa nti ekyamazima Emma nga wegambye nti okola ekituufu okola risaachi wo n'omuduyita ku mpewo oli ne waba mutuufu ayagala nnyo okwegana nga olina risaachi wo olina rekodi zo tasobola kukola ki naye ate wojebula oba n'okola ekintu nga tekiriiyo obanga olwayiriza ekyamazima tosobola kubanga ofuna ekitiibwa nga namuntu kyadde akola ki nti enkolagana eyo tulina okubanga ffenna tukola ki tukolagandamu nti ema omuntu wajja katugambe Didier Jasmine oli akwaganda alina kyaga okubuuza muddemu kyolina okola ki omuddamu so si kuba nti omuleka mu suspense yatebeze byakola ki byayagala so nti tulina okukolagana mu nkolagana ennungi nti tubeetaaga nabo bakola ki batwetaaga ekyakyensembeyo nakyo nti UCC bakoze omulimu gwendoza nti mulungi for along emyaka etaano tuya fias ngaali kumbewo bakirabye kati ali kyegamba bakoze omulimu gwendoza nti muki mulungi wabula sijja kwagala kukirowooza ate era sikikagasa nti oba waliwo eyabapushinze okukola ki okukikola weyinza okuba Gashumba famire ngeyakoze ki taina busobozo togamba taina busobozokatulanya UCC njimanyeko ekintu kimu togamba taina busobozo ekolanya ku public demand ali kakyegamba ntiwotimbe muzejogera wano yeraganga amawulire gali agaga omutawaana
ngamira kuba nomwezi mulamba ngamira kumapi paka bantu bato kwa mpabi kwa nende ya mwe ugapoleche katufunga feo yusi sinye wikinga up kwa kama kwa nikwati sisanga mwe ngoi ya ugatege gali kebiye ne kata nye banga chiku mpeo mwezi ni henga kwa yusi singe itege ila kula kusuke na yega kulache negara yega ule kwa nye kupabiki demandis pointi jemba ni negara maina independent Singapore nti wewe bate bafo singi dua nga tuwali fosi ya badeo kula chintu echi chitegeza nti bakute kube dunji kubange chama zibabinji nyo ebito bikoledwa ebibi ebisingane kuchi kwecho kwecho nti singana yoba bifollowinga okay yoso kubanga nayo bakola chi bakola ko libateleza media libateleza chama zibazimpagira nyo kubanga gede chintu nga to china kumtu kubanga ethical professional you get chintu chokola chi tukaka kasa ubato cheka kasa chogere ngabo report it but don't say it report it tuli ku life sya mnyo kwa mtu kwa bela